kati Bobi Wine yafuuka ntiisa. Bobi Wine kankubulire ne wa buli wa movement ye natali kidoli oba kidomula akimanyi. Yes, buli muntu ye naye nakimanyi. Bobi Wine is the only opposition leader between our one. FDC ya Besigye mu myaka 5 bajijemu ba senior cadre, ba senior members nga asatu. Buli muntu yenna atadde tafari ku revolution. Kubanga kiriza gana Museveni ne wabayi no musamize ne wabane mama fina nga lukumi ne wabane ba pastor bali kumiru kadi ze nga mutwalo wallahi bilaita lai tagena koma one President Museveni custom laba however what you don't what am I ntino muagira tochimanyi yes ne Yesu sobala kumukiriza kuleta bikolimo kuleta bintu bizibu ku family ku generation yebegenze it's true. Ebegenze, why you are coming to 90 years ya ine miyaka eme? Kuma ine miyaka jiji chuka jamsefe. Na manyagati. Kuchize ine manyagati chuka, miyaka jiji chuka, bite bilichimu chichuka. Yes, na hata umukuru wabula bila kuuntondo, kaso mtu watani kwa kufume mbizi, swa ini, because of itia, ngotegero ya akuse mu miyaka. That is the problem. Omuntu ye na ya gara President Museveni, aina muju kizakati. You either, you katika nkuburi, let me tell you. President Museveni, if President Museveni falls down, he will never rise again. Tuna mabe bebe kanga baliza tu ina Museveni tu. Ani obote ya ina yumukisa guno bano baji tutte. Chopura baba maruna kulamba bale se pasi tanga lukumi bali ya wabasaba. Muka majangotu nga tewali wa dekale. Okay. Kwe tuli tutuse mu kizimbe okuba weereza awamu n'omwana omulala omu yekka bw'atayanywa mata omutali mazzi. Mwabaga mutabategeeza yabadde mulwadde kati yawonye. Yawangamye mba update era musajja Katonda amusaasidde n'awona. Naye ate Uganda yonga y'ensi gye mumanyi mwenna the part of Africa and the part of bizibu sometimes. Mbatumiddeko nnyo mwenna abali wano mu Kampala, abali e Bulaya, abali Monseze Njawulo. We are very happy once again to come here okubaweereza. Batembe baliza ddala because mwagadde show zaffe. Show gye twakola Joyce Bagala amu ne Yusdom Kaye ne mugamba mumulinza abeere. Bwana bagenda ku live, they ready to sponsor you ng'ogenda ku kulaba akalulu ka NUP nga bwe kanaba katambudde. Tumideko mwina beto kutamba na bo Haji Kabogoza awamne MJ Brenda Beauty World bonna abantu abato kutambula kunabyo wetuli kumpeo baweleza Wisdom Official Flashlight UG Amne Point Media. We thank God for that life that's given us mu Uganda mwetuli ebitabula musafa Uganda Bobi Wine atambudeko kulambula ku balonzi be mu East Mbale ali mu Jinja nebifo ebirala nenga police biyakoze mwabirabye ne tugamba tujange lokate wisdom asobola atukire mko kutoche mbere iyo yengo muntu ajiraba atya ne chokubiri Muhammad Segirinya achali bobya achali mudwaliyo twalebe ko nono mchalo gobe musenero Museveni namugamba nti oyo is a decorated one ne tugamba the decorated how so ne tugamba tujja kutoka mu nekaye atubulire mbere nga bajiraba ne chokubiri abakongo kuingira gwanga lya Uganda nga parliament executive ngati nache koze what does it mean is it an individual that owns this country over parliament ino kola decision wetuli kompeo kayo wisdom tukwaniriza onako rwa lero twebaza omukama nti akusaside wawonyo badde bukuruma era nebaze ne Brenda Beauty World ndoza gigezeza ko kunyiganyiga muko noterera nodako engulu Ojuzi bala bidagali waliyo miradi onani bagamba kaje omutagujude mudagala lyoka pana dope nikila kugambyo nabina biri ku muntu omu Uganda kuvuga speed anti gwe mutango omutango abachita batya gwe mutango omutango feva na Uganda abali e Uganda wano waliwo ebintu embye tugenda okuyitamu nga muna Uganda aliyewe lutosura bitamu kati omutango gwe tusasura gwa abaana bona abazukuru babe bulungi e Uganda noba mutuze wa America njagala okulamusa kwa na Uganda mwe nabali e Bulaya banjagadde nze kai wisdom mutawani w'omulala yakula ku mato mutali mazi nesiriraka bulijjo mbajjukiza nti twaveyo rwengo yisinga tuingira Buganda tuli bana basabasajja Kabaka newe twatukana engero twazikyusa muntu oligwa wendigwa tumala kugwa okugwa kitegeeza tumala kufa ffe naffe
faba kopi okugwao kabaka nasembayo katenteka okabaka abuganda kuteka wo mugabe teka wo chabazinga teka wo because our culture fetu tuli ba America na ba America begomba culture za wanu begomba culture za bangereza right now queen wa bungereza mulwadde naye ichikute bageza ko kufuba okulabanga kisigala munda nera people are concerned even Americans why because abangereza being with their gundi kingdoms it represents their culture yes mu America America bali chichine bogera bino naye culture wise ba zero ostegede so bwe uri anateka ko kabaka abuganda go take out cha bazinga go take out omukama go take out owetoro yani omukama actually omukama owo bunyoro omugabe omugabe owenguru so checho otherwise mbaniriza nyo njagala okusoko okubagamba nti now it is official abantu be UK tugenda ngenda kuba namwe ngalumu January ngenda kuba namwe mu Regency Hotel nja kubamba one number za masimu ticket ozigura wa ne promoter Richmond atrusi zako kai wisdom nja kubamba langira oje bujja bayimbi bamekabe tugenda kuba nabo bengenda kubanga atambudde nabo abatali bidoli oba bidomola tigena kujana muyimbi kidoli oba kidomola ku Regency Hotel ngalumu January show yo mwaka okutandika nolwa lero wadde ndimu obugonvu naye njagadde mbalage nti mugenda kubanga mulaba posa mugenda kuba mulaba obulango mugenda kuba mulaba ki so ababere Germany bamami Sofia abere Canada wubaka kati obadde ononya jo chakaliamu tugenda kwa mu Island ni aomba na Uganda Regency Hotel tuchikube n'abayimbi njja kubamba kutegeza naye omuku bokale kambagambe njja kubanga nzija ne fix for Mike yagaye kai wisdom nyine okutambula nawe ekintu kikube onyonyoleba na Uganda ekituleta kuzino show this dinner shows one ogenda ku Bob Wine ayogera ekintu being edu entertainment nti osanyukanga oyiga abantu bangi nyo Dr. Chenjagala okwebaza abana Uganda ndala were bulaya bagaye wisdom otuwadde subi kati bagamba okuwe subi nti muna Uganda bali bajivako nga bajirekera bana ababbi atenga government enefuga Uganda chebagala bagala obere bulaya bakunyise Uganda baji kunyise boba bere wano nga bajja mu America kulya cent na dollar nga gotosola nakudda nga gozalire iyo tosola kula ngetakali waleka bali babubi kati there I came era cho bora njogera nyo kubana abayewo ombiri kati juzi natanso bale tero no crime cartel tijango beko choyogera nesimye kubanga era nebaza mukama kwa kati kire cyangwa kuba abantu mumutegedde kwa njagara abantu bawere buri muna Uganda arwanirira bashyati omuntu wa wansi mwogera ko ze buri akwata ku family ya naduri nkwabya bwabya osegera so we chinkora chankora bwe nawulira of course chetwazura mu muzeyi wa Febya Rugaba era bana Uganda bali yabasoro ku mirene mukuru bya Rugaba mwawuli obulwadde kati bwe yalwala buli official chonacho soro kwa no tugama ntino wali edwaliro lili eno because of WhatsApp group yes because of WhatsApp group fundraising no wabanga chi nkwe guide kale gobote gwe kubira wisdom ogambe wisdom genda wa mukuru bya Rugaba njaga kogera na njya kugenda turabenga denguru one rachi mukuru bya Rugaba sisoka mu westerna aba westerna batono nyo asoro kumira pin nayogera ebe mukuru bya Rugaba byayogera I give him credit to the experience filife twogera okay emitwe mitoje jikumise kibiranga muri mu mikuru ti mukuru bya Rugaba barabye bingi bamukuru naduri osegeda byarabye bingi chovola naraba mukuru jakana nenga ha kati mukuru naduri tasora kugwanga no katona ne wamuyitira wano at least atuwadde jakana that's true so Uganda egenda kuba better tetusola jire kama mikono jaba bi nebano ba kubanga waliwo abantu abakola ebintu nga baloza siba na Uganda so bana enjagala okubebaza fena batwagadde for example omuntu wagamba okuba some hope do you know right now electoral commission yasaze wanti no elections ezija 2026 one abantu badasura bagenda kulonda chawedde naye nakuba ekintu ekyo okulonda kubanga the law is there abanyarwanda balonda lwaki kubanga omunyarwanda nobera Canada ogenda kwembasi ya Rwanda nolonda
Nawe bensi terimu embassy ya Rwanda bakuragirira josoro genda nuronda e Uganda abanyarwanda balondera ku embassy yawe e Uganda abanyarwanda waba waliwo kulonde Rwanda be mupyo bachi bagenda ku embassy yawe ne balonda wanoka kati ba na Uganda tuine teka how do you vote ngori mu diaspora kati bade babikowa 2026 okulonda okuddako aba diaspora bagenda kulonda ne bali bakigana kubanga ababiba wanu bama the unpopular bulayi bali bakigana tunga tubaina je bagenda kubira bulu eracho vola bakati from here okuva kati paka 2026 sente zigenda kuitingana no bulimba era mwegendeze nyo bubloga blogo bwogereyo obuba bwogereyo bibye kisimu towuliriza gasia woraba omuntu ngali ku net ngayogera ibitagasa okay osoro muuliriza ku ngo yagara kusanyuka nebya yogedde wakusasamu biteka obikanyuge totwala gasia otegedde ngakalika ediminioni wakagamba nti lumbuye jawa amalo lumbuye byayogedde byasibalo nayogera wito sora biogra miaka 2 joba dawo ngo oli mukuzunga otugamba bwa nasoma engineering nensoma kino kachali kali Sweden buli kimu kachi soma so buli muntu yenna atadde tafari ku revolution kubanga kiriza gana Museveni ne wabayi no musamize ne wabane mama fina nga lukumi ne wabane ba pastor bali kumiru kadi ze nga mutwalo wallahi bilaita lai tagena koma one tada otegere cheku kwamba gwe yes era ne kamala kamutanda na agama ntina komia wati ntio mumwa ah nja kutaka omukono gwa kitegeze family tujisibu de mbio ufuzi wano it will never come back actually your bote nweko your bote no problem because your bote ekintu cha kuba family your bote nge kisirani kulumba bwakabaka wa Buganda why obwakabaka wa Buganda bwe bwaleta katonde Uganda obwakabaka wa Buganda bwe bwaleta obusilamu ne buwaye takali ekibuli ne buwayo di Kampala chovola ogenda ku muziki gwa di Kampala mabega wago waliwo site y'obulambuzi obwakabaka wa Buganda ne office obwakabaka bwa Buganda bwawaye ettaka lya bakatuliki lya protestant n'abalokola abasemba okujja baba wakufulu gospel church ne ku elimu okulina na ring road omanyi ekitegeeza gosolo kwa oli mukafiri nga tokimanyi kabaka wa Buganda yali asobola okugamba nga bakatuliki bazze wano babasiraamu n'abagamba sibagala mu Uganda era twandibadde nga haiti abasinga basamize naye yakkiriza nabaga mulese ddiini mudde wali mutusomese obusiraamu muze mudde wali kati eye gwanga obwakabaka obwo obwaleeta katonda mu gwanga osobola ku obwo bwakabaka eitho obujjako ebisiraani oba omukisa otegedde kye ngamba kakati obwakabaka bwa Buganda obote kasita ya bukuba obote we yakomamu omulundi ogwokubiri mu 81 n'ateetonda yali amaze okugenda katonda amuwayo emyaka egi kasita ateetonda yali amaze okugenda katonda n'amubikka mu bitawo bu era obote nakibagamba nze navunwako omwana w'obote Bishop Mulambe Kenya yajja mu bwakabaka bwa Buganda n'afukamira onakulamba basi nga musajja mulokole Bishop nga yeegayira mukama okugyawo kye kikolimu nze nali interpreter we obote ayina omwana we Bishop we Kenya nze nali muvunula nga ze wano kati abantu tebabimanyi nze namuvuna ya omusajja munene bwati wa sente bakuona akena unakena ali awo agaba mukazi we genda okoleno oli musajja wa sente munene bwati alinga obankugambe musajja ki ng'omulaba wa sente obunene obwa sente simana kunaku otegereze ngamba naye yafukamira neyegayira mukama n'obwakaka nga buli wazi okujja wendagane kwe kulaba akena okudda wano kyasooka mu mwoyo akene naye oli yajjanga wano nga buli wajjano sigenda wa Museveni mu Buganda nga wali omukisa oba ekikolimu okujjawo kye kikolimu olwagira otherwise singa baalemerako neba ne generation neraga amalala neteetonda ng'oyo Bishop omwana w'obote singa bakenda bakyali Zambia otegedde gwe kakati President Museveni kasita omulaba however gwe tomanyi nti nomuwagira tokimanyi yes naye sisobola kumukkiriza kuleeta bikolimo kuleeta bintu bizibu ku famire ku generation yebegenze it's true
Ebe genze, why you are coming to 90 years ya ine miyaka ime? Kumanyi miyaka jiji chuke jam 7. Na manya gachu. Kuchize ime manya gachu uke miyaka jiji chuka, bitebi ulichimu chichuka. Yes, na hata umukuru obulabila kuuntondo, kaso mtu watani kwa kufume mbizi zisu, why ni hivi? Kwa se vitia, ngotegero ya akuse mu miyaka. Kwa nafe tuwa deko na majajaba, pavume vitari iyo na hafu mavino, hante mbizi zezo, mri mbizi zingi, katebio, neko liranze, kanze, teri yanko, ranze, katebio, abata andi sentondo. Chogola wa muntu ya kuri ya mikisa ne musente. Ngaba Johnny nagenda. Ne waba. Akadiye. Omuntu ya kuri ya musente omulabe bigabo bya yogera yogera chimu. Nachibaba. Bebe wubu mbunu. Nekati ya kuri ya mbunaku. Ha? Ne wakadiwa ya tufuma wa vuma chino wa vuma chino. Hey, kakaze. Zekumulaba. Koreda. Zetari ya nkorede. Hey, hey, hey. Hata ni ya kore, ya andi korede nga wali munaku. Tiri ya andi korede. Yes. Huzi korede wali munaku. Huo buchi abagana wakabatia simanyo buchi wajabo kambunya basi wakati bunya embogo ni uri na rimani muganda embogo zedjazo yes waina kujawa kambunya kwa wali munaku which is not a problem yes zetu tuvuma vuma mbizi ba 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 kana nse nekole la kare ne we kole re aina kaya get the juice na gamba you people did you forget you voted me tadi aya kala nyonyo na kani yeretwe did you Ebyama yumba ne puloti okuzimba nibirala bingi nonyezayo Paradise Real Estate Company Limited oyagala puloti mu Uganda obuli bulaya wesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze nokuzimbira tukuzimbira atene tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza tukukwasa ebisumuluzo nkugambye ibyo biteredde tutukirire wano kasanga ti ku mita 2 okuva ku Equity Bank kumpi ne koti oba tuwereze obubaka ku WhatsApp oba kubaku Ngagamba? Nanti ya Ngagamba baani? Ya gambi hata? Ya choge dewa nunga mazo gamba msenero Bani mkumuchiku msenero Ngali mba gamba Mti ye tebamu nonyeleza ako Naba gamba you people Don't forget you voted me Hati kati hati problem jengu Hati kawawa wakuronda wacho wogerida Tuchimanyi Hati kati hati asora bano Don't forget Nza soro kwana bila kwenye naronda Why are you reminding? Which means even now to work a kasaba kuronda. Don't you remember? I don't remember. Hey. Rachongamba, I don't remember voting you. I don't remember. Which of your mbuza? Katinze mbuza. Did I vote you? Don't you remember you Ugandans don't even remember that you voted me. How? I don't remember. I don't. Voting you? Yes. Even I wonder why you are president. I wonder. Who should be the president of this country? The one I voted, I don't remember voting you. Behave you. Why are you remind? Call about Muntu Atani save you. Don't you remember? I'm your president, you are not. Odenzo Kuga, touch my child, Muchala Wang. Ivia Wango Manyaba Muchawa da. Castola Wango Musaja, Yakaza. Touch my intino, Horimuchala Wang. Touch your money. Kakati, Ngagara Kuchimania. Why are you reminding me? Chitegeza, what did Omukazi Castota and Komuga? Touch my child, Muchala Wang. Baba Kuchawa da. Ngevi kuru watevili aga anti no Kangubure baba kuchawa da Obati wachia kuwa biyara obati wakura wawo Yes kora wa musajja Nshono mbukule mbeze Burunga mtojima chizemu mbukule mbeze wama Bakuwa wa mudi Chini inga ango gamba Omukazi naga Ine wisdomu tuvute wala Katisota niko biyogerevi Ngo omukazi nga biyogera Ngo omanyanti Eitho mtisajja ino mchalo umulala Na gamba, tuwa wakila president msofi nga tetu ino option nejanga inyidi davitia. Nga makuru gacho, nino kwa jukiza temwano. Ante halimu kujukiza wujukiza. Don't you remember? Halikoro, don't you remember? Kazinda, ebyo wina biogera na bantomu wa video. Wujukiza wan, do you see any son of yours? Gwoli mbigambe, ebyo. Ebyo bigambe mutabani wo, don't you remember? Gwandi isa. Obiogera ngaka ye wisdom byange gwandisa kati gongo jango utanga kungamba don't you remember you on this ebinyo gundi mvako tosobola kungamba kastola bo muntu atanso yo ye ye kangabaliza wo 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 hey my goodness let me tell you that is the problem omuntu yena yagara president 7 aina mujukiza kati you either you kati kankubulire let me tell you
Prism 7, where if Prism 7 falls down, he will never rise again. Tunaba bibi bekanga baliza tuina mu 72. You ne where? Ani obote yaina yumukisa guno bano baji tutte. Chopola ba maruna kulamba balese pasi tanga 10 bali abasaba. Muka majango twenga te wali wa dekale. Ori katonda ya obote second chance why? Obote mbulamu bwe yakora mistake ejo. Ne obote muntu ayaranira abantu obote tiyabba. Obote yakorera abantu. Otegedde kwa chengamba. I get you. Goroza bachi amini tabamuleta wano. Tabamuleta kujja Uganda wano. Kuzikiwa wano. Ebikolimo. Ku ant no laba yo. Kanso kensi gale ko obote. Obote katonda akuwa second chance. Nga kubanga tuwabonya abonya nyo bantu wakola ekintu gachi mungo obote kulumba waka waka wa Uganda. Had obote apologized mu 81. Oh. Singa chali na wano. Paka last. Kumuri de. Neba no. Oho, ababiba wangare bimwe panga panga bo manyi tuangala nyo gwekendo laba bantu abalunji ngakatonda abatwala mangu ili bibirawo handi akuwe miaka jona ne jigwayo wano ku nsi hate mugula aba kwetazayo gwerinda ko mugutu ine bakawesa abakirumira bobwe bat hate gobogera kola abalunji katonda abatwala mangu gwetubimanyi osoro kula umusajja mbuye wana mwele mpangala muno mpangala ngi Joko mibu otu bugumba iba gendo bocha mugeyena. Simple as that. Otege dego che mgamba. Now, yetu avude kuchu kudende. Nati mnango msaje entondo. Kakati, entondo agamba ibiyo, ibiyo. Bia agamba. Let me tell you something. Omuntu ye nata kwe kanga madiza anga ko. Goro uzaruachi katituafu na fetu wakula desert yesTV viti ya ibiyo mbu TV zawa na mbu na wagenda ko. Na alemira ko. Nguchu usote. Ogenda kuseti la iti. Ngogena kusimu yola beka ye wisdom ya yoke deka chile test. Period. Tuchari kwebi. Hey, wajia kusino TV ze. Ziangatu genda wisdom. Kwa zika ye wisdom. Fetuwa fuka gundi. Nakani. Otegede. Fetuwa basa. Hey. Kakati now. O, kati. Neka nsoke. Okozo buza. Chibuza chwa buza. Chate cha bobo wani chate cha. Not bobo wani. Embeira. Bamu ganye. Kwa chibuza. Kansoke. Malo kusome namba zino. Echo nyincho gendo tani. Banang. Tuina abantu ate baagala nze nsoma. Haji kabogo zalete namba yo. You know. Baagala nze nsome namba zino. No problem tuwagumikirize. Oli Bulaya, oli Uganda. Abantu wano wetulanga nabo ba Paradise Estate, badiringa mataka, baguza poloti, bakola buli kimu nokuzimbira nyumba, bakubire ku simu zaabwe zengendo kusomera. Buli gwola batulanze wano taba mubi. Tuba tumukuwadde nga simu bi. Ogenda yo ngo utresize enamba ya bwesoke eri 0785 15 66 oba 0703 30 35 58 beba Padas Real Estate goba kubiro wagambe kaiye nyini yaranze mwe njagala poloti era yangambye muswa nokunzimbira nyine ttaka wano abalabe ba Brenda's Beauty World ndi ambassador wa Brenda's tugena Christmas season saka otoke mu Christmas nga tonyiria olafe ba Brenda yeto tuddangayo yankorako tebyagwa nayo budde bwali bwise nendo za kasoka laba Brenda atunda sabuni oil bikoze bitya obulungi bwo no ba musajja tutunanga gege genda yo wadde tuline nako he kwefa ako mugambe mpayo ka sabuni ne ka oil tugende mu Christmas ngo tunako yes wadde tuline ebizibu neba na basajja wono ba tunura boti gege bajja kula bantu no batubonyeza bonyeza nnyo no genda ewa Brenda's Beauty World akuwa kazigo oba si checho gende mu olinye mu kibafu kya kujemo obuto kikolo mulundi ku mwezi ko mulundi ebi ganze bamjja ko zina isi bisubira ne banjja ka bintu ya buraka ngape natu ya tulaba katena cha tatdem so ewa Brenda ngenda ku simu ya Brenda eri 0779 00 1719 nenambe zimu ziita wakala mukalabaka Paradise Real Estate naka Brenda's musumba success atwagala tugende we
atulage kumiti jazi mbye sawa yonna anti njagala mpe namba yewano nze nsome namba msumba success na bagamba tusimbire emiti asimba mu eke ma kusimbire emiti 12.5 ku 13 emiti ejo ku million 2 kitundu ate na kupangisa netaka etaka eke mu kupale miezi emyaka musanvu ate na ajira bidyo ku mwaka mwaka mulambe ndagane bakwero sine mbaloyaz no ba netaka lyo pangisa emyaka musanvu nga bakusimbide ke emiti ijo ate nga myaka esatu solo kutema mu kumiti no jisi no jitunda no sigaza zili jikabeje jogendo gagawaliramu ate bobo inetaka lyo kutakalyo akwata ekemu na simbako ku million emu kitundu na alabire mitejo mwaka gumugonna mulamba ye msumba success enamba yes ajiwandise iyo msumba success asimbe miti sawa inatumuza wano erangenda kubanga kusomere namba ye kakati ono haji kabogoza woboli mu Uganda oboli bulayo oboli lidda banaye kababule nga tuine bizibu inze kunze abantu abakosa enjijanjaba yawe mungeri ye mioyo oba kulomba dua kuba bitabo ositegera mba ku recommending irange ono haji kabogoza mukubire kusimu ugende yo tule wali ekirungi nze njaganyo haji kabogoza ebintu byo mugambye bimala kola mukubire kusimu namba yeri 0732 7399 61 ye haji kabogoza mukubire chone kiganye olimbulira abon oyono twamwekenenya yes owe miti ojja kunkubira ko saji wandisano musumba success naye mujine namba yange eri 0703 9939 ubo yagala kusimba miti ate yo namba yange eri na ku WhatsApp 0701 4940 39 damwe kibuzo cha Bob Wine yes ngatwa kumaliza kwecho walo mchala nanga kwende ku simu namba za kayine dodde yogera ko baina medical insurance yono M&J kawembe sasa simbadde sinafuna bulungi answer neo li bali ate no mbadde nera bidde M&J anto chuandise uvi M&J Medicare kamba budire ate tugenda bakubira kubango jja kula medical insurance nga buli mwezi soro kwa sasura mtu wa lugumu nga urwaza abantu basindikayo bano ba M&J edwali lile kawe peliyawe kalina bweti lebi mababina simanyi sizilia nibikoze bitya lumutu jagendeyo ne doctor no mulirabe bankwate live walinga nange banjanja M&J namba toji ntereddeko M&J weri wansa weri wansi iye ita M&J mu Uganda wanokamba budi kuchino nga mujje ko bintu bitulango bulanze mu Uganda osobola okulwala musujja malaria no genda mu dwali ne bagambo ine ndwa days nya kubanga abasawo ba wano abamu bagala kola sente chogola abamu bagala wagazi kola sen nagenda ko ne sister wange clinic emu kiro yatabuka ekiro bamwita sister badabera China yako binawo ne mtu wale watu na mtu wala kati bamukebera yes na yemu sawo omusajja na ngamba ina typhoid simayi malaria simayi na infection yitya kati chava kwata watu omukolo kati ndinalo za mulwade nakola bwati ne njja kati yali malaria mpincha pangamba nzija wano yo musa walimba nina malaria kati nzende ndoza ali nimuga na uleka oli mu nangamba mugambe tankube dagala lyonna ankube eri malaria bwerit ne bwerit nenga musa naka e kati gwe musa nemuga ah mukuwe kuri malaria sina sen na bali malaria kumacha na kera mujja wo twagenda mu dwali eddala amazima ina malaria ngalili na talirina obulwadde tabuina so amaroyo gawa na agamu kubanga makozi ga nsimbi ate gwanga lya feri afadda bwe tukulagirira ko genda ku dwalire limu tuba tuli sure so M&J medical center obulwadde bonna newe ba covid bakebera bakola ki ku center atentono banani baliyo bali Sweden bachala mchala no mwami eno batrekerawo basawo so dwaliyo den enamba tujja kwa tujibawa ne akalango mukalaba okaitawo osoro mbakubira noga banaye bandeta twalabye bawisdom bebalanga bine bintu ndaita abana bange mubajjaje mbakebere tubikole ebyo byonna kubanga tukulagira ku muntu omutuufu kitofu bwe tugamba kabogoza tukimanje togera ko tugamba nti genda kwe mwanje tumanje togera tugamba nti kubira musumba success akusimbira emiti kutakale bale mediba tumanchizudde nti bamama banji beemulugunya ku nsusu zaabwe tezirabika bulungi abakyala tukaddiye mangu nnyo okusinga emyaka gye tuyina kale nze nkutegeeza nti weetaaga okulivaasinga olususu lwo weetaaga okuluzza obujja olususu lukalu nnyo obujjanjabi bwonna bwe weetaaga okutereeza olususu lwo weebuli ku Brenda's Beauty World bamama banji nnyo
ebizigo bituukizza tetukyategeerekeka nenze nkugamba nti ekyo kye wayonoona ku Brenders kye tuddaabiriza era ne mbategeeza nti ku Brenders tetwerusa bantu este twakikolera bulumbe kakati ddamu ekibuuzo kyagundi ogambye Bobi Wine biki Bobi Wine yatambuddeko eri mu balonzi obalambula ku ng'omulabo n'osiima n'okyalako gy'onogenda ne police ya mukoze ebwe mugano kati simainda chikameka kati kankubulira chinchimu bobo yagala kugira cha Bobi Wine Bobi Wine yafuka ntisa eri mu 7 kitemo kitakere Bobi Wine yafuka ntisa enene eri mu president 7 ne jogedo bichi beta oba yafuka chiroto cha ntisa tereza muka anti nanto vuko wali we ntisa eye chiroto wenjogera mbambi gasi Boku kumukaba. Kati atasoro kubanga atambula bwati ali mmuntu kawo bwati. Nalabanga Bobi ali ole. Musoko musibito. Ntisa. Yenyini. Ntisa. Noma nchi bakonti okufuka ntisa bwati. Kastomu kurembeze abanga atulaga nti achali wano paka miaka 10. Byaba akola atandika he becomes an institution of the whole country. Kati aba yekengera buli muntu. Otega chemgamba. Kati woyimukayo noja boti kati nga Bobi Wine one ali incorruptible. Kwa Bobi Wine tumugezezako. Bamugezezako. Biganye. Chobola ba Bobi Wine entisa bwegende mbale eliye lisimanyi bikoze bita. Mbale cooperative union. Nagenda okwogera ku radio je yasasudde ne sente show ngo omuntu yenna bajja oti ya gas ne AK-47 ne uzi gani na buli kimu naye nga besije ali mu western region akuba nkungana teri na munyega nagamba doctor nagamba aba western abangi mbamanyi bali for change mba ye doctor tugenda kukola program one njaga tugenda ke kiruhura waliwo abantu abetegese bampa nabagamba bwakalubakapa ngagamba ku kyalo abasajja bampa the information naga wisdom byoyogera wakwape tutya buti akalukava ne DR form tuzirina nenaffe twekanga district ke basoma twekanga nebyabakama byeyasoma ate nga Bobi Wine yalina yali akuma bululu bwe kye nagamba entungamu kakati aba westerna bangi they are for change everyone katika nkubule njaga tukole program kunyonyori katisoka kunyonyori lwaki aba westerna bagala change nkuwe reason kuweko preamble ekisoka they are insecure dia kubanga buli muntu yenna bo balaba abantu babanyigidde ab'ebitundu ebirala ngate bo tubalina kibafunye mu government eno abasinga otegeche ngamba kubanga nze ntandise kukyogera nti western region ye wadde muga abusoga waliyo obwavu naye mu western waliyo obwavu ate nze nsolo ogamba nti businga ne mu eastern omanyi lwaki kwa mu western region batulaga buli mwaka batwala billions of money bano jeba lwaki ekitundu ekyo central church kira ate nga wano webateeka emisolo we wali obubbi na buli kimu why era kiki kye nagamba nti bannanga abatubbye wano abatukoze ebikolobero it's not tribal aba western abangi bali eyo beekolera bibye omusanga nga naye atuya n'awaerera muwala we campus nze otegereche ngwama nga bwennyonnyola nti abanyarwanda bemugamba nti banyarwanda abanyarwanda bemanyi wano mu buganda baganda completely they became baganda they are born here and naisa ya wano n'amanya ge balina ga wano kyovoolaba nakyogerera nkiddamu I challenge I stand to be challenged no our president 7 ajje abamuwangulira olutalo they were abaganda people and banyarwanda people who are born here that's true kubanga abanyankore banne bamwegana bali ba UPC naye ate ezo tribe bridges sinzo kubona abona kuri jimu ye ndo zamuwagira omunyarwanda akera bwati ku passport oasanga wali katonda wange oba bambonereza kuwagira lutalo luno simahina kumanya nora ba tukubira amasimu batukubira amasimu era by the way ne kino kanchogere ene westerna azalidwa mu Buganda aba wanja wulo nyo ku westerna azalidwa wafi okimanyi osanga omunyankola azalidwa wanakulidde wanowe nga ne bagamba kabaka rwani yasoka
Atenga omunye nyene myo musta tabitegera. Tabitegera. Tovona abakeneba za kingdom ya Buganda. Because bo as long as you parages to them. Tebasoso yego chimanyi tino busosose bwano buli mu government eyo. Bachiri. Bana Uganda tebaso bana Uganda bevuma bevumira abano munangu. Labono nibikomao. Labono omuganda oguyindo gwe bikomao. Neri yo busosose buli mbasajja ba government yao. Ngabali ma office gawo. Nepotism. Who doesn't know to Uganda and what nepotism? Goto chimani? Chimani, sir. Yes. Osango Muntunga, Wamtawani, Hatuda, what do a senior fili? Nenga ya jedu secretary. Hadiao. Muministry. Diguyaji funirao, Abigirao. Gatudao. Gatudao. But whatever about that, I'm money. Never let what degree I'm money. God, one see when go name come out. Yes, I mean, I have me grisa. And I want Mario big, Gwaba de Junior and Gaba Goba. Boss nothing. So, but did I have a senior fili? About a baby. Eva Salamu, a permanent secretary. Never let her, I'm money. Never junior. Ne junior. Cutting on a secretary, cutting cutting the new senior fili. Never take it wisdom, such about the Tumoko Zetia. Never let a yo Mulango Muganda, Yenena, Gabo Junior, cutting Buri, a bit like Sokora Guabi Koranga Waiga, again Okumako Mwak and capturing a Jukin and was a maybe Wuzo. Cut Gugana Queen and Miakevi, and a quarter muda. Gawaria to Sesina Six Ajifunye, Ganevio Korabi Mani. Katia Tanga, you come out Jukiranga Kugova. Getting to attend this year style. Yes, yes, Tairo. Mukampala na kugamba kubisera bya oba Jennifer erya kuri ya kagundi physical planning ya Kampala ina diploma mu oba botany bimuri ne yenge kifo kiri nti I know kibera mu ina kuba ni masters degree mu planning ne baleto musaje wa mu Eastana anga aliye yo nga yagina masters degree nenga ye muto ngone mukama wono otegede live example ba uba mugoba na afuka uso blower bango bedde kino kubango oli ankulembera wa senior nze ndi wa masters chiri Uganda mama nyabo sana otegede kati Bobi Wine afuka antisa Bobi Wine kankubulire ne wa buli wa movement ye natali kidoli oba kidomula kimanyi. Yes, but the Montu and Nayan Nachi man, Tibobwenye is the only opposition leader between our one. FDC Yams Yabesije, Mumiake Tan, Bajijemu, Basinia Kada, Basinia members, Ngasat, Nabamute Vogerek, Ramila Ranga, Sajatria, Oyagenagama, President Yampiso Grani da Sidim, Tuatria, Nejo Sevuaga, and Miaka Chenda, Orabo Montu Achuka Kumiakage. Chitegeza ku miaka jina hata anabada akolero oli jagenzi otegete mani te deputy speaker wa Uganda FDC yali wa FDC atengo ya kulembera okujja abantu mu FDC chiro chiro aha tayebwa kati we nale muno singa byasazemu na balala je bali ban kangure government za Africa baza ba dictators zikola ziti weziba mu government zikreating ayo opposition yayo. Munikaragua. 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 Otega, president wa Nicaragua, dictator Mulamba. Yagani, yadideva o Bobi Wine bayo. Na abagoba musina baga muvua no kati. Ye nyini yabagabi. Ngumumete mwagala bakwata. Muvua no mgani musawa saida mwagala. Ngatu batu se mkulonda. Bobi Wine batu simbula. Nebava monsi yabu. Nasi gazamba opposition leader haba batani. Akabina ke erabe yesimbyo nabo era ne bawo guarantee otega atusinze nenga kagadi FDC ojiraba bantu batono nya bali ku alali ku FDC bidi abiri mukaga ole eringa DP ejakwera president 7 tomanyi yayogera nani gina come 2020 there will be no opposition 2020 ngata manyi ndino katonda asitulo mulembo mujja gwa Bobi good world gwa jaguti ngamanyi debo bagundi ba mau wala mau yenga ali mukamoto kaka yero dinda ko egamba bad but I'm sure 2021 shall not have oppositions in Uganda eh hati ngaba basi ba wuwe chali ategeza yachogari confidence ngamanyi ononze namuzimbira ono namwade bilioni ono ali peror kat president seven namanyi wachaje gaba pastor yinga achimanyi bibakola yabagamba banange yimo ba pastor omuntu afuka kati pastor wamu kwa mwana wangali wano kat nange mputi ya bishop
yatandiki yasomera wa nabo bintu byo byarebuza kandi president Museveni abira bakwanga ba pastor bot na abara baga mukama ali nawe mukama gambyo fuge paka olifa na tununa bwana na akaruka ngenze manyenge je nkafuna mukama ngambi dewa kati abamanyi chobora wata goroza rwachi atenya bakati example wa mwala we gorone yangulira gundi sapule eh yangulira sapule ategundi najitwala njaga kujifuna mwana alina duwa nera bidene wa Dubai babwa yangamba ngenda kulya sapule goroza chi government yawa netia bakatulichi omaraga bepankira ko ne bayita barokole bajja chobora walone pastor mwagamba banange temusasura bayimbi ba gospel banange katonda agamba baina yimbira bwere ninga achogera ina radio achogera ina TV ina TV ne okutuko kusasura emisoro ya TV asonze sa chachi nenga atego twaita yakalango wadwa sonda ali mu church nakalango kusasurira ngo yachogera bangamba mu kanisa emu ali mu musajjanga asha omusajja yonga akole milimo mu alongosa nayo yatuko kole mbaga ya musaba church fee naye agamba bayimba gospel miimbire bwere lwachi enkola je nagamba ya president 7 nti bakula abantu abazaliwa mu 60s semanyo kuingira byofuze baina ekintu kimu bali aboka bafuga bavu chebola regime eno eyaba muhozi Natasha Patience Bobby Wine senyonyo sekigiri nyandala complete yondala basoro kwa ne mistakes zabo neye inze ndala nze era kino ekintu ekimu ekigenda okunuma mu 7 nga agenza avudde wa kwe kubanga teyawa mu tabani opportunity kuba ko minister ekyo atali ngali mu defense eyo nawe joto mu questioninga ya questioning osaba kumya no mugamba tichinu che twandira bya ku burungi bwa muhozi ngali ministry ne tumujajinga oba executive never name question naji defending aha netugamba katsaba ya gambe banange nchipe wano bilioni kubanga tu suspectinga wali wezige zija obuseje afuse chuma kira banzige zije Uganda mwezige zija tulaba zija tezinarabikako Kenya Tanzania ne ya gamba tuchimeze bilioni tubenga 20 let me tell you Bob Wine ya fokantisa Dunanga bobano bari baloza nti ngawe basikaga na gaganda abaganda bamau baba sikabati ne bajja kuba mwina sente no kozo gambe ko ne mau yabade ko mukamuka kayero mau yagenze kololo ni mamutu sa mukamuka kayero bwali bane bakola basi ade na akatulamu osoro kagana nga bakulaba eri ne mayi yabade ku TV yake ayipite Uganda nizi a mere sitting in the car which is yellow, it becomes a social problem. Mau gendo limba mchala ove to chavi to vitu limba. A serious opposition leader. A serious one. Kale katugambe besije. Orane besije vitu libe tumukuba mtasora katu uramu. Gwengo nyumiza. Dipi yo kumanya mfu mulambo. Narabi yo mwogezi wa dipi ya gambi. Usima nyumba militamiye. Nata deko mugaru vindi bwa. Na gamba. We don't fear noob because we know the weakness of noob. Ura lengere twe. Igwe dipi. Imwe. Omanyiche bagamba weakness ya noob. Bagamba. Mbugwa kuwanga mbu noob. Obwa kizevu ina Buganda. Ani akuli imbie. Ani akuli imbie. Agenda mambuka. Agenda mambuka. Dip. Noob ya vawano. Nereta emu piwe yesiri waza. Na enaye yogeze vitama wati. Oyo wadivitio ya kubisaka vumesas. Teyada. Terabika Bob Wine yagena mambo ka first time narete MP DP yeah baji wawe MP abo kubanga ho kusigala mu kintu chawe kale kambuze gwe mwogezi wa DP wo government noop weakness yayo kubana bawagize mu central mwe aba DP abali national mutubule ba MP bamekabe muina apart from bemwefu neri nabalabe mwa it actually let me tell you mau no nakakavuka ko Galwin the only people you got ngabe MP it was because of abantu record yabo yali nungi tilingono omuchala kuba wangure Masaka abantu bagamba mbutufu tukujeko nayo badde mukozi sirwa DP
Those MPs became MPs not because they are DP members. And your mom no more guess what DP no necessary and Mulaba, you guess a matter of Seranda. You're not DP, the old one. You know, Seranda, what did you have before you became a general secretary of DP? Mubere kwezo pegundi, mugene mwa ipodi, mufune kusendeza. Kambabude mbere kwezo sente. Neye, enchuka chuka werija, tulibaraba. Kiriza gamba. Eyo DP agenda. Techa inache gamba. Nze nakugamba, I challenge you. Wabera by election. Muguru, obamu wesa ni Uganda, ngeri free and fair. Tutume Bobi Wine. Anonyaka unamu mje. Nemuseveni aje mulabe. Ati mwe wanatimuli wa amanyi. Njagala mumambuka, mwacholi. Wabera by election. Bakiriza Bobi ya jano nyaka lulu. Namwe, Seranda, Janta, you're gonna watch, no bravo. You're not DP. When did DP became, you know, as a DP, how did you become a general secretary? Absolutely. Seranda. How did you become? Kukavio kamamuro za tutukamani. Bari ya mbuna uwa jereka noob. We know you people. How you became a general secretary? Mwai wa majego na gondanga balonda. Omaniche mwakura abo? Omaniche mwakura? Let me tell you. Ebye mujerega nupu tebirimu abantu bana batekati abantu babufu DP people nakwegende sebengereleti et edda jeva ogera jiraba nkugambye ogena kukeranga nechibina cha nyono ngachibasinga echa cha mugisha muntu kwelinda ko amugisha muntu naye ino mubaka che kugamba bali bayina mwenda mbadde myaka eta atano Mwina mwenda. Yone yaka jemyeze satu aina omu. Ate walwe yaka jemyaka emili. Aina. Emiaka jemmaze mbio mbuzi. Kaga plus. Ah, nga mujere gambu. We know the weakness. Gomogezi wa DP. Do you have something to say? Mbu we know the weakness of Nupu. Ngatoma ina weakness ya girlfriend wo. Yeah. Mborese ya Nupu. Are you out of your mind? Nzendaba nebibi nebibi mune ngamba. Mwafa. Biebibi na present seven vya yogera ko. Come 2021. There will be no opposition. Kati opposition ni wa yogere hivyo. Otege ni chikuchengu amba. Opposition leader wa agenda na atura mmoto kaya yero. Mbujina just like, I pita Uganda ni. Because there is genderi. Tuwa kumanya temuchatubuza. Otege ni chikuchengu amba. Uganda wamba mujibbe akasembo. Atona, baka mbisape na agenda fila anumbuchuma. Bwembate mweku, mujia kweru, mabweru, mivuwa. Nechu machita laga. Bajia kweru, mabokana, wakaba vewa. Ok. Omanche ngambo kweru ma. O kweru ma, physical kweru ma, nga vampire. Beye, wunabati. Bida kwa nga gonde. Musebe, gwe, katona nga yake de kugoba wano. Nungo kwa bichia. Nga yasa zeo. Ataba ntubabufu nze kugambi. Ngarumu, Januari, tuli yao, kurejese hotel in London. Kunganya sente zo tukubule Uganda jedda ne jogendo teka. Ngalumu January omwaka guno gutandika. Tuya ku Regency Hotel London. Promoter Richmond yategese. Omu kubayimbi abamperekera Fikfa Maika. Nabara ngenda kubanga mbabaka amanga tuba kuba wano tuba chaza chaza. Yes, sija kudamu yes. Kudamu kwera bila hey. Kubajukiza anti mukuru ya rugaba banange twakoze WhatsApp group mwina kwa bantu bagambe tukoleko group twalenti asende si bitana asende si 10. Yes. Tugenda kuwa tujiwa sindikirao. Administrator, other than inze, amune mkubia rugaba. Please, msaji agenda for operation, abuzai just week 6 satu. Tueta gamiri uni. Tuandi umude mtuli mdachika mmeka. Tutaandikirao weja. So, nore songeyo, mwebali nyo, mwebali redara, akume, atakume na mpeda. And not forget, kaya tuachuzude waluwa bana haba hivu of different universities. Tutaandikirao tutaka youth talk shows. Jibaita the frontline youth. Ngabogera ko current issues, ngabanyumya ko program ebintu ebiruma abantu omuvubuka government emuyambi kujja ku mutwala ko mutozi said. Mena akakitega nte tuina ministry but was at by minister bad under youth. They released 39 billions ngaza mvubuka tezira bikanga. Uliriza utagala tanika program nda. Minister waro chibaita black hole ministries. Ezo ministry nga zigenda mu obuyambi okuvebula ne wano nenga told about accountability one of them ye agenda ministry ya agenda ni ministry ngezo youth bale mabita tori ulira konti sente za youth zizino kujja ko bajja ne bazibako okonya mu baga ne bagenda nazo akome tergenda kusukao mwebale dada